bani nga bategeza kooti nga bakizudde nti lubiri lwa Namasole. Sigenda kulwayo nnyo. Mu Buganda Namasole abeera muntu mukulu nnyo. Era tateekeddwa na kuyimirira mu kkooti yonna. Ensonga z'obwa Namasole ez'obwakabaka zitera kuggweera mu Buganda oba mu nnyumba. We zituukira ogenda mu makooti. Obola ne Ssaabasajja Kabaka amuwabira mu mulembe gwa Mayiga, kitegeeza mulina okuzuka ng'obudde bukyali. Kati kavudde kwanjula akatambi katandise. Ssaabasajja Kabaka yagamba tabeera na musigire. Mu programu ya Museveni gy'alina gyengenda okubasomera buli mwaka ate ku mutwe. Ssaabasajja Kabaka yabagaa taba na musigire, Museveni kino kyakola abasinga okungi temwakimanya. Akatambi katandise kavudde ku nnyanjula era katandise bwe kati. Abadde bangoberera ennaku z'omwezi zaali 9 omwezi ogw'omunaana omwaka 2020. Ennaku z'omwezi zaali 9 ogw'omunaana omwaka 2020. 2020 nenga byali bitandise 2019. Lwaki mbagamba ennaku z'omwezi ezo? Kansoke mbatwale mu 2021. Yose liti bahabulwa rutabayisirwa mutabani wa kale kyensere bezezedde ensanga bisibe na nyini kabuyonjo ata etambula. Kamu bajukize mu katono. Yava mu nsiko oba yayingira Uganda nga ye Yoweri Museveni. Era n'alwana olutalo nga yambibwako Abaganda n'aluwangula. Nga ye Yoweri Museveni bw'amala okuwangula olutalo olwo olw'okuba nti yali anoonya ancestry background okuggalawo mu watu byonna obutamanya huzi hi neegattako erinnya ly'omusajja Kaguta n'afuka Yoweri Kaguta Museveni. Abantu babiri abo eyali alwana mu nsiko yali Yoweri Museveni. Bw'awangula mu 1986 n'afuuka Yoweri Kaguta Museveni. Aba abantu wara babiri banjawulo. Kyagulanya jjajja 2021-2022 tutandika okukalakata Museveni atubulire Museveni yasoma era yaani. Mukakatako mugamba amannya go nga bwe ngwogera wano asooka yeebuzaabuza. Tumusaba academic papers ze ng'ate academic papers ze zonna zisoma nti ye Yoweri Tibahaburwa Rutabayisirwa ngeri ya Museveni teririiko n'erya Kaguta teririiko. Nagambye video yalo woyina omuntu omwo nafugiveeko. Tumusaba academic papers ze nga ne birth certificate gye twalaba kuliko Yoweri Tibahaburwa Rutabayisirwa nga teriiko Museveni teriiko Kaguta. Kati nkujjukira mu bwe yagenda mu nsiko yali Yoweri Museveni. Mu 1986 bw'awangula afuka Yoweri Museveni Kaguta. Bwetumukalakata wattu afuuka Yoweri Museveni Kaguta Tibahaburwa. Baweza abantu aba ow'ekinaana mulala ow'ekinaana mukaaga mulala wa 2021-2022 n'afuuka mulala. Abantu aba basatu bali muntu wangu omu. 2021 akugamba tewagenda kubeerawo opposition yonna mu Uganda. Tewagenda kubeerawo opposition yonna mu Uganda. Lwaki yakyogera? Yamanya political parties zonna ziteereddewo ambulera yazo mwe zirina okuwanga yazi controllinga. Teyamanya Nupu ate Nupu negaana okuyingira mu ambulera eyo. Kyagulanyi n'ajja gwataabala yabala nti bannabyabufuzi bonna amaze obo compromisinga bonna. Kyeyakola kyemutategeera bw'amala okutegeera nti opposition yonna agiggyeewo
talina agenda kufuganya ye na mutabani we. Ngomuntu ye kasiga demo kulya mu 7 ali ogu ne lya mu hose bamuyita Ronald Muwenda Mutebi the second kabaka wa Buganda. Nchidamu yoseri yali asajize bila yomufuzi byonna ba politician ibona ala compromise nze tekuli asobola kumuvuganya de kuyimirira maso ge ngomuntu asigadde maso ge stumbling block eri tusidana stari ogu sala sajja kabaka katuna natu yamba chagula nyinajja emeza ne yefura wano webata andikilo kuta andikilo kutambula kusama sanja kabaka neba muobu tuwa ngori ama zoku na njetuwa na kuwela opposition mjote mmanyi luati ya muobu tuwa echari chisa kabaka kujao muziziko nga ye ya yali asiga dewo okujao tosidanasti yali ama zoku diluwa kabaka wona nga ama zoku wa ulamu wa Buganda abu jeko kochi abu jeko Bururi abu jeko Nekayunga wabu soga nga mazobu chankaranya wabu nyoro amazobu chankaranya wabu tora mazobu chankaranya wabu nzuru amazobu chankaranya wabu ankori ya gano buzao katinga amazo chibala Burunji soko gula amasogo gano we oga kanule Burunji nyo bwamaro oku watu waka baka bunabo tade mungaro nga nemenga maja ya jirina mwina cha mutama nya chichi bata aliko kutambula kusaba sanja kabaka neba muobu tuwa echari chisa saba sanja kabaka yali stumbling block yani ya muhozi kamba zeo enakuzo mwze zari munana zari muenda ogomu nana bili abili muena wanawotuta alikilo lutaro ne wasanja kawo chari spita maiga gotu mutama nya ichigendula chari chi ekigendererwa kyali bwe kiti bwamara okujjawo kabaka wa Buganda lwali mwenda mutebi owokubiri ajjawo bannabyabufuzi bonna kiba kitegeeza abaganda abaganda ne bannayuganda mwali baddemu ekyanzi ne mukoye mu 7 ng'akimanyi nti ebyobufuzi byonna bitambulira mu Buganda yayina otteekawo abantu be kagurupu kali kembagamba akatudde mengo akadipi buloko era akasaanyaawo omugenzi Beni Kiwanuka kalina okutuula emabega awo katuula awo kafuuke ka defender kamagwaya ne bakulietinga Mayiga Mayiga ne yepositioninga okutambula Uganda yonna nga bamupresentinga nga mmwe temumanyi lwaki bapresentinga akasajja kano nakati olwaleero mukakuli mukatadde ku ttaka Museveni akyasobola okasindikira abakulembeze abazze ku state visit ne bajja emmengo okwepresentinga nti oli muntu aliwo olwo kabaka bamuggye mu kifaananyi kiri kye batadde ku CPA ku CBS ku peji yaabwe ngolwo kabaka bamuggye mu kifaananyi ono yaaliwo kati bwe mwandi ekyanze nti mwagala omukulembeze yennanga Muganda mukoye famiry ya Museveni Museveni yandikoze ekintu eki yandibadde eiza akwata Mayiga namufula president ngamuwadde terms and conditions mukakane pressure ninga temanyi Mayiga yani edhe alibadde akwata mpuga de mapuga namuwa president or vice president namutekao ne musala pressure akale kastawa huwo muganda munafi kumbe muri ku banyarwanda banne nga temukimanyi yali yasomwa kibade bazimba akasajja kano saba sajja kabaka luli yabagamba tayina muchi tayina musi tayina uchi tayina taina musigile wichi dozange mumabiga akasajja kano Museveni bwamala okukyaza Goodluck Johnson yaliko president wa Nigeria basindikira Mayiga Goodluck Johnson ajje mengo nenga kabaka tamanyi kwa buli mukungu yena buli mugenyi yena ajje mengo abaze kuwa saba sajja kabaka Thank you.
not copying the British Empire, which was our culture. But the idea of the speaker is more than more. So on that podium, see you call this speaker in Ghana. Yeah, we call the speaker on Kubiniza. We have a word for it in Uganda. But we also Ugandanized the English word. We also call the speaker many times. It's almost in Ghana. So that is the thing I told you about the one who invited him. Because we wanted to marry him. He said that I'm going to marry him. These are the pictures that are in my office. You remember here? Yes. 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 Mwanga, Daudi Chua. That's the current official coach. That's a giant. That's a leopard. That's a leopard. It's a really old leopard here. But that is the symbol of the government. Now here, the leopard and its skin are similar to two things. Of course, the leopard, but also it has the skin is double colored. Wete tujia kuluwayo. Katikolo lunaku, ndoze ya ulu omuntu uwe mbavu. Chiyakona na apale binga sangali ya mbogogo ya leta angogo mwani lizo mkulu. Kuluwa akabaka. Chiyamo gamba ndo ita ina musigiri ya leta sangali ya mbogo. Kuyapale binga ngogo genyo mkulu. Kuyapale binga ngogo mwani lizo. Tegedde bulungi nnyo kati akasajja okunyooka na buli kimu diro twakuba nnene nnyo jiwa twakuba diro nnene nnyo jiwa kati kambazenge nakuza omwezi we bali battira Ssaabasajja Kabaka buli kimu bakimalirize kubanga Museveni yali abawadde diro ngolo oluwano tutandise okulwanirira Ssaabasajja Kabaka tetutandise leero wano nga bamukukusa mutwala video zino nkadde nnyo abataaziraba mwaluwawo nnyo bino byembagane nti zotalwa mmengo saa utandise ddo okutaasa Kabaka n'okutaasa Kabaka wa Buganda wali bali bakukusiza Ssaabasajja Kabaka amutwala Nairobi ng'amaze omuwa obutwa Mayiga amuwadde obutwa olwo Museveni amaze okugamba teri muntu agenda kuyimira mu kkubo lya mutabani we nga mwenda ogw'omunaana 2020 ngolo wako kusamusajia tubatuare batire eyo wenvira yone gawanyi nengaba mori imba kubanga wali bagalo kutila Ssaabasajja Kabaka nenjo gero kuke jembe mwami na gamba kuyari kafumu gulama matamivu mwenye wanje kabichi na hapu natugamba mkuli ya lwala araje na kati araje achamuruma na damu na mwegeza mono juzi na mtu wale na mibyo mua ngamusa ne muruana kati nuzamula ba information kwa Jeff Rowing na ye kati njela bate geza mtegere chintu chino gowe no Muganda alieyo mwoke suise nga bakuza nya kandemo kanabili kafumba kandemo kanabili kafumba kandemo kanabili kafumba toke nga tosubula kutegera songa kwa zitambula
bagenda bamalawo nga temusobola kutegeera nsonga zino. Abasajja enteekateeka yaabwe yali nnene twali nnyamu nninye. Ngeana sooka kubuuza. Political parties zonna bazitadde mu ambulera Museveni azirina. Bapolitician bonna batadde mu ambulera Museveni yaabalina. Nga Kabaka bamugyewo. Kyagulanyi mutwale nti kale singa teyajja. Ani yali agenda kulinya mutusi dana system master plan nga ne Kabaka bamugyewo. Ani yali asobola okufuganya Museveni oba Muhoozi. Ani yali asobola mbuulira wanteekawo comment. Singa bajjawo Kabaka that time Kyagulanyi nga tazze, mbuulira ani politician yali asobola okugyawo Museveni oba mutabani w'omwenganga ewaaliwo. It was a open check. Nga yakibazze nti tusidanasite Muhoozi agenda kuyita obutereevu nga tewali amukutte wadde omuvuganya Kabaka amugyewo. Kyagulanyi tamusubira nti agenda kujja. Kyagulanyi najja nauga muluwombo n'aliwamu. Kali yesu lwaki baagala kutasa basajja Kabaka bulijjo temutegeera nga kintu kino lwaki ebintu bino byabeero nga baagala okutasa basajja Kabaka. Olwali mukitegedde bulungi nnyo mufunye amakulu gaakyo. Katolibu avyo na kugamba nti tuvola Ssaabasajja Kabaka mbuzi leta ya katambi inga aluo mwana yenda kuhita natinga afuma Ssaabasajja Kabaka oba obuganda baganda obuganda bantu Ssaabasajja Kabaka eyo kitiwa chengo mkulembezo wendo na atuwa nafa baganda eyo ofisi lindi pente tujikuata na kuchobula tujiruani lida na ye ono ofisi wakatikilo yo office na yeri wali yetude wabula mwabalimu abatagala kuogera ku bibwa mmwe mwe mukyuse bigambo nga mbuza abuza abaganda kubanga muyinde bigendwe bya mmwe uza mukitegeza olwaleero. Katuduwa na mchitamuli uke mtegele bulungi nyo. Bietuwa gamba mujia bitegele kumpaka. Kuna kurabadelu wa kutano. Ya. Naja neba gamba. Ntuwaluo ente kateka na mutaika mweje mutanaraba. Katika anjibaso meso waru. Echiso kila dara. Njiru tegeza muendaba ganda. Neba na Uganda bali mbuganda. Ngaba inabategeza nti engaba yobutwa yachuse mu nti katiba genda tandika gaba sweet. Nenga sweet yomugaba mu